Libadde essanyu jjereere nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II akomawo okuva gy'abadde mu buwaŋŋanguse gy'abadde yagenda okujjanjabibwa era nga twongera obajjukiza n'okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda amazina akomawo era Katikkiro Charles Peter Mayiga nga bwe yategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka tumulinda awone naffe tubadde bagumiikiriza ne tumulinda paka olunaku olwaleero Omutanda nnyinimu wakomyewo ku butaka era nga tweyanzizza nnyo mwenna abadde mu ssaala ya Ssaabasajja Kabaka, mwenna abamusabidde, mwenna abakoze buli kimu okujja okubeerawo ku lwa Ssaabasajja Kabaka, mwenna abamwaniriza mu kitiibwa, mwenna abamwaniriza mu ssanyu. Bannange tweyanzizza, mwebale kwagala Ssaabasajja Kabaka, mwebale kumulaga mukwano, mwebale kumubugaabuga, mwebale kubeerawo ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Tuli basiimu nnyo era twongera obbategeeza nti tutambulira awo. Ssaabasajja Kabaka akomyewo bulungi. Tweyanzizza nnyo ne tukukulisaayo Mukama waffe. Tukuyozaayoza okuba nga ate okomyewo ddala olamule obwakabaka bwo, olamule Obuganda. Tuli basiimu nnyo Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka. Era tukwebaza emirimu gy'okoze ku lwa Buganda. Ne twongera okusaba buli omu n'okumusabira ne tugamba nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mwali mwali ateredde ntende. Tubeebazizza mwenna abakoze buli kimu kye mwasobola okulaba nga mubeerawo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Bannange tusiimye nnyo, temujjanga ku bantu baffe, temujjanga ku bataata, temujjanga ku bamaama. Tubeebaza emirimu egy'enjawulo gye mukoze ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Era ffe tubagamba tuli basiimu nnyo. Mwebale nnyo, mwebale kwagala Ssaabasajja Kabaka, mwebale kumulaga mukwano, mwebale kumulaga kwagala. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannayuganda mwenna mukoze kyamaanyi nnyo ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Bantu bakoledde ddala omulimu ogw'amaanyi era tuli basiimu nnyo. Ssaabasajja Kabaka waffe akomyewo bulungi. Tweyanzizza. Mengo yali ntebenkevu nnyo nga temunnajjamu ssente. Mengo yali nnungi nnyo ng'ekyatambulira ku buweereza. Naye ebimu ku bwana Mayiga bye yeenyumirizamu bye yaleeta e Mengo. Nasanga baminisita ba Ssaabasajja Kabaka tebasasulwa. Kaakati buli minisita alina appointment letter era asasulwa. Bajeti ya Buganda nagisanga ku ssente ntono, kaakati yayambuka yayingira mu buwumbi. Nzikiriza nti ssente ye mugonjoola nsonga. Naye ate ssente eyinza okufuuka esaanyaawo ekigo ekyo ky'ozimbye. Mengo yabanga y'amaanyi nnyo ng'abaweererezaayo bonna baweerereza ku mwoyo gwa ggwanga oba mwoyo gwa Buganda ogutafa. Ng'oli abeera Katikkiro naye nga y'alina okuteekamu ssente okutambuza emirimu gy'Obuganda. Kyobula abaminisita ba Ssaabasajja Kabaka abaasookawo bonna baabanga beeyinza kubanga be baateekanga mu kabineti ya Ssaabasajja Kabaka ssente. Oli n'atuula mu kifo ng'akituddemu so singa ali ku mulimu, so singa anoonya ebitiibwa kubanga yakiteekamu ne ssente okukituula mu lwa nsonga ayagala kutwala Buganda mu maaso. Mbuulira omuntu atudde mu kifo nga yeeyeeteramu ssente nga tasasulwa musaala bw'anaasaanyawo Buganda. Ng'ate kimutuuzizza mu kifo ekyo kutereeza Buganda ne ssente aziteekamu alabe ng'atereeza Buganda. Kaakati abasajja ng'abo abaasookawo abalina mwoyo gwa Buganda ogutafa be basajja abaali batutte Mengo ku ntikko. Weewaawo twayagala okukola ebyakawalamuko. Nkiddamu Abaganda aliwo twawabira ku Mayiga ono okukola ebyakawalamuko. Mulowooze nti Mayiga agenda kujja akole n'ebyalema abo abaamusookawo. Ate maama ye ataddemu ssente nnyingi ne baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abasasula n'abaweereza b'olukiiko mu Buganda abasasula. Buli ayina kyakutteko oba buli ayina obuvunaanyizibwa emmengeewo asasulwa busasulwa. Naye ne weerabira ekintu kimu nti ono ali ku mulimu, talina mwoyo gwa Buganda ogutafa.
ne lwatasasudde asobola okutwala Obuganda mu mawulire nti Obuganda mbubanja. Yaweebwa appointment letter. Kyova olaba ebintu bitundiddwa nnyo Mmengo awo kubanga abaliwo baluvu si beeyinza ate era basuubuzi. Abaasookawo Mayiga be yajjawo nti omukulembeze alina okusasulwa talina kutuula butuuzi mu kifo kya bwereere baali ku mwoyo gwa Buganda nga baagala nnyo Buganda nga baagala okugizimba era nga tebaagala esaane ogwataani ayinza okusaanyaawo ekyo kyali mu kwebumbirira. Weewaawo Obuganda twatambulanga mpola kasoobo naye twali tujja kutuuka. Ono najja tusuubiza eri eggulu n'oku nsi najja tuvuga sipiidi ey'ekizungirizi ne tulowooza nti by 2030 Buganda esobola okuba ng'efuuse ngaki Bungereza. Kumbe eyo sipiidi gye twadduka twalinga ng'omwana ayiza okutambula nga tannayavula. So nga mu Buganda omwana bw'atambula nga tayavudde baamusibanga ebikolokombe kitegeeza nti olina okuyita mu mitendera. Ku mulembe gwa Inginiya JB Walusimbi nga siwali ttaffaali nga siwali nsimbi za muzinzi nnyo naye ku lw'Abaganda n'emikwano gya Buganda n'omuweereza mu kusakira Obuganda oba Katikkiro JB Walusimbi mu kusakira Obuganda yazimba Muganzirwazza. Yazimba Muganzirwazza siwali kusonda siwali kuyigga ssente naye bano abaweereza ba Buganda abeeyinza baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abeeyinza be beekolamu omulimu olw'okubanga baagaliza Obuganda ebirungi baagala Obuganda busobole okweyongerayo mu maaso. Naye ggwe weewuunye bano baminisita bammwe Mmengo olwaleero abasasulwa n'emisaala okubeera baminisita ki kye bayongedde ku Mmengo? Omusajja yayonoona Mmengo kasita yagireeta mu ssente. Omusajja yasaanyawo Mmengo kasita yagireeta mu ssente. Sigaana ssente yekamala bizibu byonna naye ate ssente esobola okufuuka ekikolimo ekigenda basaanyaawo mwenna. Yawa ensonga n'agamba nti omuweereza aba contented nnyo singa aweereza nga mu nsawo ye mulimu akaguddemu era abeera mu mativu nnyo talulunkana. Bw'ogeraageranya ku baminisita ba Ssaabasajja Kabaka abaasookawo abataasasulwanga ne bano abasasulwa ani asinza okufunza Buganda? Ani asinza okufunza Buganda? Era ekigendwa ky'okuleeta ssente Mmengo kyali ki? Kuba kyali nti baleme kubeera baluvu baweereze Obuganda n'omutima gumu era bakuume ebibakwasiddwa n'omutima gumu. Kubanga omwana omubbi w'enva awaka baamalanga omuwa n'alya nakkuta ne bamugaa kaakati kuuma ezo. Naye ye yagamba nti bali abaasookawo ensonga lwaki yaleeta okusasula Mmengo kwe kumalawo obuluvu era kwe kutebenkeza abantu batuule bulungi mu bifo ebyo baweereze Obuganda. Naye ggwe bw'oba otunulamu abaasookawo abaalinga batasasulwa nga be beeteekanga mu ssente okutuula mu bifo ebyo n'okukulaakulanya Obuganda nga n'entambula za Ssaabasajja Kabaka basonda amafuta ge nga n'entambula z'Oweekitiibwa Katikkiro basonda amafuta ge ne bano abalina buli kimu era abaliko ne sappooti ya gavumenti. Olowooza ani asinza okukulaakulanya Mmengo? Ani asinza okugatta ku Mmengo? Era omusajja bwe yajja n'agamba nti baminisita ba Ssaabasajja Kabaka kaakano bagenda kutandikanga okusasulwa tetwamubuuza nti z'ogenda okubasasula ogenda kuzijjawa. Ono omusajja from day one temwamubuukirawo naye yajja mulalamu ayisizza buyisa kiwandiiko nti baministers ba Ssaabasajja Kabaka bonna bagenda kugenda ku payroll era bagenda kuweebwa appointment letter. Naye mwamubuuzaako ze zigenda okubasasula zigenda kuvaawa? Oyo abasasula yennyini kakati y'abakozesa okudobonkanya Obuganda. Ssente yonna gye ziva abavugira kwa remote mumpe ettaka lino mumpe kati eri Abaganda liweddewo batandise kukwata ku lya Ssaabasajja Kabaka. Omulembe gwamulwanya mulinga minisita wa Kabaka tasasula oba nga kabineti ya Buganda terina musaala gwa nkomeredde ng'ate yeeteekamu obuteesi. Mbuulira ettaka lya Kabaka eryalugenduka Baganda bameka be baasenda be baagobaganya kubanga tebaaliko mufuzi. Tebaaliko abagambako nti okola kyobulaba nsawo ba MP ba Nuupu si beefasa. Ensonga lwaki si beefasa ayinza okukuwa emitwalo 10 enkya n'ayokya
kakati olw'okuba tuli baganda tulinaako obuntu oteeberezeemu kuba omusajja eyakugulidde ejjemmere kyobulaba nze sibeesembereza kubanga bw'obeesembereza enkya ne bebasobya tolina kyogenda bagambako kakati ono ateeka ssente nnyingi mu kabineeti ya Buganda olunaku olwaleero mbuulira bw'anabba ettaka ly'Abaganda bano abasitamye Mmengo balina moral authority oba balina guts omugambako nti kyokola kikyamu nga ye yabasasudde ye abasasula kukola ki ekira gavumenti ya wakati ye ino tusasulire ye Mmengo bw'eba Mmengo ye yeesasulira kabineeti batubuulire bazijjawa ne mujjambo atutwala speed atuvuga yiri amasengere frame yaliwo General Idi Amin Dada yali yagisimba ng'olubiri lukyayitibwa Malire Bala Kisaawe Manga ku masengere General Idi Amin Dada ye yazimbawo ono n'amaliriza apart from that kyekirala TV Ssaabasajja Kabaka ayinamu 5% yakozesa linnya lye naye Debbi Walusimbi atayinangako musaala atayinangako ssente zivoloja wabula nga akolagana n'abantu abaagala Obuganda yasobola okuzimba Muganzirwazza. Buganda teyazimbibwa ku ssente, Buganda yazimbibwa ku mwoyo gwa Buganda ogutafa, Buganda yazimbibwa kwagala n'okwagalwa, Buganda yazimbibwa ku mukwano era ng'ekimanyidde ddala bulungi ssente amafaranga gasobola okututemaatemamu ng'eggwanga. Kyova olaba abakulembeze abaasookawo baatambuzanga Obuganda nga babutambuliza kwagala. Ono bwe yajja Mayiga n'agamba tuteekemu ssente kubanga bwe tutaateekemu ssente tutawe ssente bagenda kukola balulunkamu bagenda kukola baluvu ekigenda okwonoona emirimu mu Buganda. N'omubuuza giriwo ejja Debbi Walusimbi ejjayonooneka, giriwo ejja Muliika ejjayonooneka, giriwo ejja Siimwogerere ejjayonooneka era bw'ogeraageranya kabineeti z'abali engeri gye zaakuumamu Obuganda n'ensalo zaayo n'ekitiibwa ky'Obuganda naawe yeevuluujaamu ssente nga na buli minisita wa Kabaka ayina amukuumya ayina emmundu nnamba nga gwe wennyini oyina emmundu nga 7 ezikutambulirako bw'oba opimaapima gavumenti ye erimu ssente n'ez'abali zitaalimu ssente gavumenti ki ezaasinga okugatta ku Buganda yiyo z'abali. Mmengo kasita yaleeta ssente nemmanyi ewedde nkiddamu mmwe Abaganda muve mu by'okwegumyagumya ffe tribe esinga amaanyi mu Uganda ffe byalingawo kubanga twatambulizanga ebintu ku nnono omukwano n'okwagala Obuganda nga n'abaweereza ba Buganda bagiweerereza ddala to the fullest nti olukiiko lwa Buganda yeruba luyina ssente ze lwagala nga tekigaana musajja wa Kabaka omukiise w'egindi kugenda kutunda nte ye kuleeta kakadde okuweereza Obuganda kakati oyo anaabulyamu olukwe eyabuzimba nga ne ssente zibubeezaawo zize. Naye bano bannakigwanyizi simanyi oba mulimu n'abatali Baganda basasulwa naye ebintu bya Buganda birugenduka n'ebya Ssaabasajja Kabaka bitandise okulugenduka kyokka nga omulimu gwabwe gw'okusasula oba ekigendererwa mu kubasasula kyali nti babeere contented naye be basinga obuluvula bakiwalabye male mubbi ye kennyini ali ebba alyekomyawo bwekomya nti yarabbi mbadde nnebbi bakiyimba obubbi kwe batudde yennyini ow'embuga obubbi kwe batudde ssente ez'ottoffaali tuzza Buganda ku ntikko. Hypermarket weeri awo BBS weeri Ssaabasajja Kabaka ayinamu 5%. Bakoze businesses ez'enjawulo bagaggawadde basibye n'ebicaca oba olaba bano abaweereza abaasooka Mmengo nga regimu yaabwe tennajja ab'ekitiibwa Bagasta Lulentake abayinamu omwoyo gwa Buganda ogutafa abo babagoberawo ku ttoffaali mujja kubeera b'amazima nnyo mujja tulopa ewa Ssaabasajja Kabaka ffe tuzze kukola ate mutukola ki ate mutubuzaabuza nga yakajja mwaka gwa 1986 Yoweri Kaguta Museveni Ssaabasajja Kabaka yali Ssaabataka mu buddo bayagala okumuwaako omulimu mu gavumenti ya wakati ng'era asasulwa ssente. Buganda ne bugamba nti Ssaabasajja Kabaka si mukopi ono bakolerera mukolerere kitegeeza nti okuva edda Mmengo ne ssente si ba mukwano wabula Mmengo n'omukwano be baalinga ab'omukwano ng'oli ayagala Obuganda kulo
nga n'ekifo kyafunye mu Buganda akyeyanza kimanyi nti ssente ezigenda kiddukanya yagenda ng'okuziteekamu era Ssaabasajja Kabaka yalonda nga Abaganda abeesobola ono ajja abantu be mu kasasiro ajja abantu be mifulejja ate abagenda osasulwa mbu bajje bazimbe Buganda n'akola nga kyatunuulidde ssente nga talina mwoyo gwa Buganda ng'era n'ekintu kyonna kyasanze mu ofiisi awo asobola okkibulankanyawo kubanga ye yanona ssente teyajja kuweereza ssente kasita zaayingira Mmengo ne mmanya nti Mmengo efudde kyekimu era n'opposition Museveni kasita yaleeta ssente ku opposition ne mmanya nti okununula Uganda kuyina kwetabaamu bannansi bokka kubanga bwakugamba nga wakayingira mu parliament oba oliwo opposition oba oliwo ki sooka ofune emmotoka ya bukadde 2 Museveni Obote yamuwako ku mmotoka mu nsiko kwata alawensi w'ez'okulya Museveni Obote yamuweerezako ku mmere mu nsiko oba yabbanga yammwe nammwe abaamuwaawangayo nga mumwesize so sente zino tuzeetaaga naye ebiseera ebisinga ye munafuya nti ku opposition omubaka mutambula naye mujja naye nga mwenna muli ba kisaati nga mwenna mulabika bubi mwenna muli ba byovulo bw'atuuka eri kye basooka okumuwa ttaayi na suuti afaanane bali be tubadde tuvuganya kakati bwe bamaliza nga bamugamba tunula mu ndabirwamu naffe tutunuulire kubali be waleka eri naffe ofaanana ani kuwa omusaala gwa ssente bwe ziti nkuwa alawensi nkuwa emmotoka ddala bulijjo bye bakugamba nti ndi mubi kyovulaba okwenunuka kubadde kwesibye paka Kyagulanyi wazze n'atugamba mmwe muyina okwenunula luli twali twakukwasa parliament naye ng'omubaka bwe yatuukayo yafaanana be yasangayo be tubadde tulwana oba yafaanana executive efuga eggwanga gye tubadde tulwana bonna bambadde masuuti g'oli mu kyovulo bw'oyambadde ekisaati mbuulira omuntu ng'oyo anaatandika atya okukulaba nti olinga yaleke bali abamuwadde emmotoka abamuwadde ssente abamuteerako omusaala era abamufaananyiza nga bo kakati ne politics awo wafiira ono Museveni yajja akimanyi nti politics ono bw'omufuula bizinensi osobola okwekuumira mu buyinza nti si buli ewali ssente nti wabaawo okugonjoola ensonga oluusi ssente zisobola okuzaala emirerembe kyovulaba omusajja asobola okubeera omwavu ng'alina omukwano eri mukyala we kati nga bujingo bw'amala okuzifuna lwatandika okulaba ono bw'atakyamusaanira bw'alina ebbeere liringa kakota ka ffene watandika okulaba enkanyanyaze watandika okulaba nga bw'atunulanga ekkooti ensensufu naye nga bwe baali abaavu baali bakyakkaanya kakati ebiseera ebisinga omuntu ayagala okubaawulamu abateera ssente wakati kubanga ssente wakati esangulawo omukwano n'obwa sseruganda kyova olaba emikwano egiwangadde ennyo gy'egyabankuseere kizibu okusanga omukwano gw'abagagga oguwangadde kubanga ekisinga tuzisa mu mulamu w'ensi eno byanfuna naye omukwano gw'abankuseere olw'okuba guba gwazimbibwa nga gwazimbibwa ku mukwano gwazimbibwa ku true love guwangaala naye oyo ayagala okugumementula aleetawo ssente wakati ekyayawula omuganda n'obuganda zaali ssente kyova olaba kakati ow'Emmengo yenna ne bwakubira essimu n'akugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala omubuuza oleeta mmeka mbyogereko ngezezza bugeza osomubuuza oleeta mmeka mbyogereko kubanga okimanyi ono akugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala ye ayagala kimu okuba enduulu ye yejjeerera agambe mubagamba nti nno naliko naye nze naweereza neyeekolera message mugiraba nga mugamba nti ettaka ly'Omutanda balitwala kyokka ng'ebiseera biri omuganda yawuliranga buwuliza akagudde Mmengo nga tomunyumiza kagudde Lubaga nga tomunyumiza kagudde Kibuli nga tomunyumiza kagudde Kampala Mukadde nga tomunyumiza kagudde Namirembe ng'asooka wa Mmengo naye ono bwe yaleeta ssente Emmengo n'ayabuluzaamu omukwano ogw'ekimmemmente gwe twalina kasita yaguyingizaamu ssente luli omuganda yalwaniranga obwereere ku lwa kabaka we ku lwa katikkiro we ku lw'Obuganda kakati ate Mayiga alina okusasula ssente okufuna buloga yenna amuwolereza omukwano oguli true love gwafa kasita yayingiza ssente awo wakati mu mukwano gwaffe n'Obuganda omukwano omutuufu ogw'ekimmemmette gwafa Emmengo awo nga tewannava ssente obanga ssente zikyavuluuja Emmengo awo Mmengo eyo tegenda kuddamu kutereera
kubanga Obote yagisaanyawo na Mmundu Museveni agisaanyizaawo na ssente. Kyova olaba Mayiga ali awo kaakati alinganga Katonda atiibwa wadde nga talina kitiibwa kubanga akangazza bw'oyogerako nti ŋŋenda kukugoba ogenda fuluma. Kyova olaba abasajja nga Bakasujjulubi nga abalina true love eri Omutanda abalina true love eri Obuganda bo badda ku Holland badde bali bonna bafuumuulwa Kasujjulubi nga n'atuuka n'ogga bannaye endudde okulaba ku Kabaka kubanga aliwo musuubuzi. Aliwo yabiteekamu ssente tabitambuliza kwagala tabitambuliza mu mukwano. Eyo Mengo nga tennajjawo ssente ezezekyonoonere egenda kusaanawo paka kuwulira bubi. Like I said, Museveni can be an idiotic dictator, but at some point he is an advanced dictator. Tagenda kuyuzinga Mmundu okusaanyawo Buganda. Naye agenda kukozesa ssente n'amagezi amangi ennyo okusaanyawo Buganda. Musajja najja nga yakatuula mu kifo. Abo minisita ba Ssaabasajja Kabaka balina okusasulwa. Kyova olaba emirimu mu biseera biri gibadde nga gikolebwa gaddi bengali banne gye baasooka yabasooka bazalayirawo. Naye lwansonga nti temubaddeemu ssente. Naye nze nno ndowooza nti omuntu bw'omusasula akasente asobola okukola nga mu matimu n'akulaakulanya Obuganda. Gwani yakugamba nti Mengo waaweererezangayo omuntu ateesobola, waaweererezangayo omuntu ateeyinza okuva kwasooka Katikkiro paka ku baminisita ba Ssaabasajja baabanga balina ke beekoledde banabajega bammwe mubajjeeyo nga bayoola Kazambi Mifulejje mubajjeeyo bakava ku university tebamanyi na nnono. Gwe minisita wa Kabaka of recently okumanya Mengo eyo yayonooneka kaakati ono mugaba ssente nnyinimu. Abaganda babategeezaako ti Ssaabasajja Kabaka asiimye akyuse olukiiko lwa Buganda oba akyuse abaliko abakulu baawa obwami basajja be n'abazaana be baawa obwami. Ssaabasajja Kabaka asiimye gube gutyo. Naye wakati Ssaabasajja Kabaka mu kusiima abeeko abasajja be baawa obwami, awo Muganda we yagambira where is our king. After 2 weeks ono namuga yagenda dda kujjanjabwa nogayi ani yawa obwami. Waŋŋamba wiikisi 2 ezisente asiimye n'akyusa. Ate ssaawa eno ŋŋamba ali eri afuna bujjanjabi tasobola dde n'okusisinkana omuntu. N'Abaganda abiyinza ne bakugamba tubadde tusaba kulaba Kabaka tasobola kusisinkana yadde omuntu omuli. Ani yakyusa nannyini ssente? Musajja gwe oyonoonye Mengo. Ekyonoonye Mengo ssente, nga ssente zikyali awo Mengo nkulayiya tosobola kudda ngulu. Bino bye tubyogera mujja kunyiiga. Nze ani agamba nti Mengo yagwa? Naye ate kyekirina okubajjukiza kubanga ebibagumyagumye bye byekijjegga. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ne mwegumya tuyimbye ekitiibwa kya Buganda nga tuyimiridde. Naye ekitiibwa kya Buganda nga kyasigaza nti kyava dda ne kyafiira wa? Kale tuyimbe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tunoonyewe kyafiira. Ne bw'oŋŋa naffe tukikuume nga kiriwa? Kiriwa nga abaweereza Mengo baweerereza ssente tebakyaweereza lwa kitiibwa, tebakyaweereza lwa buvunaanyizibwa. Bazina zidoolo balinnya n'ennyonyi ne bagenda e Dubai beegabanya. Freeman Kiyimba n'ow'Embuga beegabanya. Omu wa Nampijja omulala wa Nabatanzi tugenze Dubai kusanyukako. Mengo yadobonkana. Ssente zayiike Mengo. Kyova olaba bajjabbi Walusimbi baali bagagga. Kyova olaba baabalonda babeere abaweereza b'Emmengo. Naye nga bagagga abeemala obwemazi. Ono muyi wa ssente. Kyova olaba agaggawadde nnyo kubanga ne kyanaatunda kyonna diiru bagenda kuba bagirimu. Ne bano kubanga ekibakuŋŋaanyiza Mengo tegukyali mukwano, tezikyali nnono, tebukyali buweereza. Essente nga tennafuluma Mengo awo. Mengo nkulayirira tolitereera nkiddamu. Ssente
nga tannafuluma Mmengo wallahi ya Mungu mulinjula ne bwendi banfudde mugamba akasajja kabyogerawo Mmengo walina kubeerawo baweereza so si bakozi Mmengo ina kubeera n'abaweereza terina kubeera n'abakozi era tebangako n'abakozi Chovola baba kumanga Ssaabasajja Kabaka tebayitibwanga basirikale bayitibwanga bambowa abaweereza mu lubiri tebayitibwanga koba maid tebayitibwanga koba mukomba box tebayitibwanga koba mukola waka wabula bayitibwanga bazaana Mmengo yatambuliranga ku mukwano na buli kimu Chovola ne Ssaabasajja Kabaka yalyanga yanywanga nga ffe twetikka amakulu omukwano oli leero najja nagamba onti kati abaweereza ba Ssaabasajja Kabaka basasulwa bajeti ya Buganda yalinga ku buwumbi obubiri kakati yayingira obuwumbi 225 senga nkusaba mbalirira obuwumbi 225 osobola okundaga obujje okubuleta mu mbalirira ya Buganda n'ensasanya yabo osokumbuulira nti enkuluze yakola ssente bwe wati wali wakola ssente bwe wati wali wakola ssente bwe wati oba waliwo jjojja ssente okuddukanya bajeti ya Buganda ffe twafuuka ddi bamisikini ffe Abaganda twali tusobola okwemalira weewaawo twatambulanga mpolampola naye tujja kutuuka kubanga tekigasa Obuganda leero kubanga bulimu ebizimbe eby'amaanyi ennyo ebyakaayakana naye nga tebulimu kya Muganda kale luli twalinanga obusisiro bwaffe wano nno Omuganda we yagambye akange kakira ebyaffe twalinanga obusisira ng'Abaganda naye bwalinga bwaffe si bwalinga bwa muntu yenna olunaku olwaleero tugamba Buganda ekulaakulana mulimu ebizimbe ebyakaayakana naye nga temulimu kya mwana bwe tuddira gumu temulimu bwe tuva Butambala temulimu bwe twasomera e Buddu nga bonna abalimu bakalugire Maseka bambaye Gishuru balina Mooso bali omunsi Mugisha then ongambe nti Buganda ekuze naye nga magamaga nnoonyako eky'Omuganda ku Buganda ekuze mpaawo muligenda okuzuula nti ono talina kyagasse ku Buganda agizza buzza mabega ate simulwana kuba saagala ntebe ye nga kiri too late naye nga teyanafuya Buganda namaanyi na bbogo Buganda aginafuyizza na ssente kyovula buli atuula Mmengo awo kakati aba ku mulimu mukozi tebakyali baweereza kyovula banneekikukutira awo tewali awo abawa Ssaabasajja Kabaka kubanga ono asooka batemerako yayingizaawo ssente yajjawo mukwano Buganda nga tonnajja ssente Mmengo ojja kujeera ne ku maapu ya Uganda osangulweko yo n'asangulwako 10 wavaako dda Buganda yatandika Buganda Kingdom nedda mu Buganda region kakati efuuse Central region byonoonekedde ku mulembe gwani okusinga era sooka opime emirembe gy'abali egitaalimu ssente ensalo za Buganda zaakuumibwa zitya ku mulembe gwono ogulimu ssente ensalo za Buganda zikereye zeefunzizza nayogera mwaka gwali gwa 2011 nafuna omukisa ogusisinkanako kwe yali Katikkiro wa Buganda ebiseera ebyo nali nkyali nange mulenzi muto by the 2011 nali nkyali mutototo nga nkyaliikako nemubuuza muddukanya mutya gavumenti eno omutali ssente gavumenti eno tugiddukanyiza ku mukwano kyetwetaaga size ssente kyetwetaaga gwe mukwano ono olwaba okutuulawo n'asooka agoba omukwano true love n'agigobawo abaweereza abaali awo balinanga true love ng'era alayira okuweereza Obuganda ono yajja na ssente kyokka ekinnuma ti bano olubakwasa okulayira balayira kuweereza Buganda n'obabuuza eyaawa mugenda giweererezaawa mugambe muzze kukolera Buganda simuzze kuweereza Buganda temulina kye mugigasseko efaanana ng'ekula maaso g'omulabi oyo wendali naye ate terina kyekula kubanga ebyo ebikulamu si byaffe ekulawa olwo eba ekuzeewa and besides oba apart from Masengere n'amasira agatannaggwa mpayo achievement ye kuleeta ssente Mmengo kuyiwa bisawo bya ssente Mmengo
Kyobula buli aliwo kati mukozi buli aliwo atunuulira nsawo ye buli aliwo atunuulira nfunira wa tebakyalina mwoyo gwa Buganda ogutafa lwa ssente anaanafuya abaagalana abateerawo ssente muwala n'omulenzi basooka okuba baagalana nga balina omukwano true love ono agenda obbaawukanya ssewagudde bw'ajja wakati waabwe ayiwawo ssente essente si ye kamala byonna ssente eyinza okufuuka ensibuko y'embeteza mu buli kintu ssente nga tennava mmengaawo ng'abaweereza ba Buganda tebazzeeyo kubaweereza ne bava mu kubeera abakozi nga bano bakiwaala bye mala abaliwo Buganda erisigaza linnya nga ssaawa ya Queen naye ne bazzukulu baffe balituuka okubaawo beebuuze Buganda kyekyali ki nga tekyaliwo nga weeri mu bigambo ze mbabuulidde mujje ssente Mmengo enewe temusobola kujja ssente Mmengo nga wakyaliwo oyo ng'akyali Emmengo ng'akyamansamansa ssente Mmengo nkulayirira tolidda ku ntikko era tolidda waggulu wadde ono yajja kugamba nti Buganda ku ntikko eyawa kyogamba bali abaaliwo b'ogamba abaagiteeka mu nnyanga nga gwe wajja zigiteeka ku ntikko be baali ababi okusinga gwe bw'obadde omubi baaliwo nga tuli baavu kale tukkiriza ne twalina ettaka lyaffe nga tuli era twebaka olwaliro tuyinga obwavu tuyinga okusula ebweru kikyoncho yatusenda bwe yazza kuyajja kuzza Buganda ku ntikko nga kikyoncho atusenda ku ttaka ly'abajjajjaffe n'ebijjakuko ebiri wajja kuzza Buganda ku ntikko oli ajja kugamba anti Abaganda mmwe mutunda ettaka abo bennyini bakuba obulango ku leediyo ya Ssaabasajja Kabaka obutunda ettaka ate nga twali tubawuliriramu nnyo we bajjira ate nga tubakkiririzaamu nnyo era nga basobola okuinfluensinga omuntu yenna okukola ekintu kyonna nabagamba omulokole tanywa mwenge Musiramu tagunywera ku leediyo tolibusangako obulango bw'omwenge tolaba nti bujingo mwononefu nnyo naye era waakiri asigazaamu kali ak'obuntu obulango bw'omwenge n'atabuteeka ku leediyo bujinga abasinga atya amagezi nga tukimanyi si musumba naye n'akola eky'obusumba waakiri n'atatwala bulango bwa mwenge ku leediyo mwenge ku CBS oba ettaka bwe busiibako enkya ne mujja emmwanyi terimba Abaganda mulime emmwanyi tuzirime ku mitwe gyammwe emmwanyi terimba Abaganda mulime emmwanyi juzi ne mulaga tuleera mu kampuni ya Ssaabasajja Kabaka ey'emmwanyi terimba esobodde okutwala tuleera y'emmwanyi mu ggwanga erya Germany ife Abaganda abatundako ku mmwanyi myaka gy'abiri gavumenti ya Bungereza ne tutuuka ogibanja miliyoni za paundi 2 yeffe bw'onyumiza tuleera y'emmwanyi ku mulembe guno n'otuuka n'okikuba mawulire nti Ssaabasajja Kabaka atunze emmwanyi Kabaka mwamufuula omukopi kigaana Kabaka aba ne kampani ze ezigwa wansi wa Buganda oba osanga kampani ya Kabaka etunze emmwanyi Kabaka mupakasi kati n'okupakasa apakasa andekeraawo nja nakuyomba tusisinkane nga ndeesa teri endikwasa naye nga ssente bw'eteeva Emmengo nkulayirira eyo Mmengo egenda kufuuka olufumo
Katikkiro Charles Peter Mayiga katusuubire ensonga zaffe zituukira ddala we zirina okutuuka era toziraba bulabi wabula n'oziyitako. Tusuubira nti ozirowoozaako era omanyi ky'otulowooleza era tusaba ozirowoolezeko ddala munnayuganda afunisa.